Faadi TV UG mbaaniriza akadde kano. Muli mutya, mwasibye mutya abagyekuumirako? Kitalo, omugagga akubiddwa amasasi ku geeti embi ne maaso. TikTok amanyikiddwa nga Amlove, embeera ye si nnungi mu ddwaliro akadde kano. Ekiruddu, mbaaniriza akadde kano. Muli mutya mwena mwena abagifollowinga? Bagita Faadi TV UG, mbaana amawulire agaba gatambulatambula okwetola eggwanga Uganda. Ne mbagamba nti comment section weeri awo, bakabonterawo mu comment section wansi awo, ate osigale nga ogifollowinga. Abali mu kibuga ekikulu Kampala, mbagamba nti muli b'amaanyi. Abali mu ggwanga erya Iraq, mu Baghdad, nammwe mbeebasa ne bagamba nti muli babode nnyo okubanga mugifollowinga. Eno bagita Faadi TV, tokyerabira. Waliyo ne Faadi UG News, waliyo KRTV Uganda Now, waliyo ne KB TV UG. Mbagamba nti muzifollowinga YouTube channel ezo zonna zonna, temujja kubanga mugisa kuba yonna nteekayo ebyakabi. Amulaavu a TikToker munnange, embeera ye si nnungi. Amulaavu eyemula ye ono muvubuka yemula ng'omusire omusiyazi, era abasinga bamukoowa. Nange ebividiyo bye ntera biyitako wemba oluusi kwendi ku gundi ku TikTok okwo, ebividiyo bye mbiyitako buyisi. Ono ali ku ndiri ekiruddu era nga ekimuluma tekirina kuba nga kitegeerekeka. Abasawo bagezaako kuba nga bakola check-up ez'enjawulo kw'ossa ne test eziwerako, bakyabuliddwa ekiruma Amulaavu. Abasinga banyumidde ku social media olunaku olw'eggulo nga bagamba nti oba oli awo waliwo eyamusiyaze n'amusiyaga nnyo, nti kwe kulwala. Omanyi no muvubuka yeeyisa nga mukazi. Bannaaye, nze ebividiyo bye mbadde mbiyitako buyisi. Akola challenge mu nnyimba naye nga yeemulamula, alinga bakazi. Nze nga mbiyitako buyisi ebividiyo by'abantu abakola ebintu tubwe bityo, nti nze mbiyitako buyisi, mbiyitako buyisi, nambadde muyitako buyisi. Naye muno embeera ye si nnungi, tali kiriya, naye abamu bamusabira saala mbi. Bannayuganda bakoowa abasiyazi bannange, era abazungu bajja ssanga akaseera akazibu ennyo okuyingiza ebisiyaga mu mawanga ga Africa, addala Uganda. Bwe tudda mu East Africa, eggwanga Uganda lyekyataddewo embeera, newankubadde kale biyinza okubaamu, naye okubitongoza muyinza okubaamu ababirya mu nkukutu, ekyo kyo kisobokera ddala. Naye okubiyingiza obulungi, okubiyingiza obulungi, okubinnyikiza, Bannayuganda banyiivu nnyo, bayinza n'okutabuka. Nze nkubuulidde, baaba bamusabira saala mbi. Amulaavu embeera ye si nnungi. Mbagambye, abasawo bagezaako kubanga bakola check up ez'enjawulo ne bakyabuliddwa. Ono alumizibwa mu lubuto era asesemasesema, oba kiki ekimuluma? Abasawo bagezaako kukola medical test zonna zonna okulabika nga bakola ki, okulabika nga bazuula ekizibu ekiruma musajja mukulu ono oba Amulaavu. Abasinga tebamuyita na musajja, bamuyita mukazi, naye nga musajja, naye ebintu byeyekola bannaye binyiiza. Embeera ye si nnungi, abasawo balwana nnyo, era nga ndowooza ntegeddeko nti bagezaako kuba nga basikaninga olubuto lwe. Omanyi scan za njawulo, waliwo scan gye bakuteekamu akapiira munda muli kagenda nga kakebera mu lubuto, ne scan eno endala. Scan eno ey'akapiira, akapiira bakayisa mu mumiro bwe kati ne bakasindikayo mpola mpola wali ku screen nga balengera. Era bena test bazikoze, bakyakola test eziwerako ekiruddu waliri okulabika nga bazuula ekituufu ekiruma Amlove. Bamugyeko dda zi test ez'omusaayi, naye abasawo bakyabuliddwa oba kiki ekimuluma, oba kiki, bakyatabuddwa nabo. Munange, ebyemuku ebitambulatambula akadde kano ku social media, bagita Faadi TV. Ndoza omulengeri engeri gyayambalamu, ebintu bye biri disorganized, tebitegerekeka, tebitegerekeka. Ekyamazima, eyo nga avudde ngeziko side zeeno, abantu bagamba nti abazigu bakubidde omugagga w'ebuwama amasasi ku geeti ye, bakuliise n'ensimbi ze obukadde 100, obukadde 100. Bannange, mulina okwegendereza omuntu ng'otambula ne sente empitirivu ezityo mu mpeke. Mulina okwegendereza, mulina okwegendereza, mulina okwegendereza. Nzulingera famire agirese, bimukubye amasasi ne bidduka ne ssente. Mulina okwegendereza abantu bemukutula nabo ziddiiro. Eri abantu abakutula n'abantu ziddiiro, nakkiriza omuwa esente mu mpeke, bagambe muziwayalinge ku akawunti mu banka, muziwayalinge ozigyeyo oluvannyuma. Bajja zikuwa ate bali bazikuggyeko, baziddize, bakkane nga ensimbi bazitutte ne deal gye mukutudde, oba kutunda ttaka, oba kutunda kizimbe, oba kutunda ki, oba kutunda nnyumba, nga bagisigaza ennyumba. Obalekedde ennyumba, esente bazitutte, bakusse n'okutta. Mwegendereze banna, ebintu by'okutula ddiiro byetagamu bambi okubala. Abantu balina emitima emibi. 100,000,000 nyingi nnyo omuntu okubanga otambula nazo bw'otyo. Musajja atwambi bamusse. Bimusse sebe ne bitwala n'essente obukadde bwe 100 bikuulise nabwo. Ebiseera abantu bano bye batta mu ngeri bw'eti, abo ababasse baba babamanyi era nga badde babalondoola. Bwe ziba ddiiro babeera bamu ku abo nga bwe babadde mu ddiiro bwe babeera. Sometimes oluusi babeera banne. Balengera amaka g'omugagga w'ebuwama Masaka Road, bisajja bimukubye amasasi ku geeti ng'ayingira ne bimuttirawo shu ne bikuulira n'ensimbi. Misana ttuku nno, misana ttuku. Bibadde wali Buwama, naye nga mbagambye essaawa zino bannaye muntu mulina okwegendereza. Obubbi kati bweyongedde ate baba oba lwaki ababbi batabuka nnyo mu biseera bya Christmas? Batabuka olutabuka, bafiirawo, bafiirawo. Bwe ziba njala bazijjayo, kuba kutabuka batabuka obutabuka si lwa kuno batabuka. Omuntu ng'ogenza okutula ddiru 2,000 lwaki oba otambula nabo? Kale bujjeeyo naye nga weegendereza, bujjeeyo. Mukutudde ddiru ya 3,000, mugambe bwewayalinge ku akawunti, mugulooza akawunti mu bbanka. Manyiramu abamu tebeesiga akawunti, abamu tebeesiga bbanka. Kale gigulewo naye nga ddiru z'okutula ez'ensente nnyingi obagamba ne baziwayalinga ku akawunti mu bbanka. Wewayitawo akaseera ng'ozijjayo, wayitawo kebbanga. Wabula tokutula ddiiro ne bagamba nti ensimbi muzimpe, ne bazikuwa mu mpeke naye n'okkiriza. Ebiseera nga bakakozesa nga kakodyo okwagala okuzikuggyako, bazikuwa ne mane bazikuggyako ne bakakana nga n'ekyo baguziza bakisigaza, ate nga n'ensimbi bazisigaza nga bakunyize n'okunyiga bakusse. Bagambe ha, saagala sente mu mpeke, muziwalinge ku akawunti yange mu bbanka. Bw'oba teweesiga bbanka, kale it's okay. Bamala oziwayalinga nga wayisawo akabanga ng'ogenda ozijjayo, ng'oziwithdrawinga, ng'ozijjayo, ng'ozijjayo, ng'oziwithdrawinga, naye nga wayisewo akabanga. Naye essaawa eyo baba n'endowooza nnyingi, ezo ensimbi baba bazikuwadde naye nga tebasiimye. Kyokka imagine nga naawe obaguziza ekintu. Abantu balina emitima emibi ku ssente. Omuntu akyuka abeera azikuwawo naye nga pulaani zaakuba agamba bannaye bamugoberere munyige nze muggyeko nze ddize, naye nga ate omuguziza ekintu nga buli omu afunye mu munne. Omuwadde ekizimbe oba ennyumba naye akuwadde ensimbi, nga buli omu afunye mu munne. Sigamba nti yakuwadde buwi sente, yakuwadde buwi sente, tolina kyomuwadde. Ensi yatabuka. Abagagga abasinga bakyalemeddwa okuba nga bakola ebintu ebyo bwe bityo, bakyalemeddwa, bakyalemeddwa. Ennaku zino tolina kwesiga buli omu, tolina kwesiga buli omu, n'emikwano gye basobola okwefuulira. Tolina kulaga nnyo nti munnange nti oyinamu. Munnange byebyo ebimu ku ebitambulatambula akadde kano ku mitimbagano. Bino bibadde Buwama ku Oyima Road, Masaka Road, si Oyima Road, Masaka Road. Bibadde Buwama. Kitalo nnyo bambi, omugagga bw'atyo bw'atiddwa wali mu bitundu by'e Buwama. Kitalo nnyo bambi. Fad TV UG, subscribe nga nyiga kale sigala nga ofollowinga. Mubaye bulungi, mbaagala nnyo mwena mwera.